Abalabi baffe aba Mutindo TV, tuwaniriza ku show yaffe eno, The Girl Child Show, ekyasinzeeyo obunyuvu somesa abaana bawala, kwogera ku bitusoomooza na biki ebitusanyusa. It's me, your girl Ben Bridget, wamu ne bannange. Hi, beautiful ladies and gentlemen. I'm Kathy. Hi, I'm Matthias. Hello everyone, I'm Rose. Hi everyone, I'm Ronnie Smith. And leero tuli ku mulamwa gwaffe ogugamba nti abaana abalenzi bafuuka batya ekisomooza eri abaana abawala? Batusoomooza batya mu misomo gyaffe n'obulamu bwaffe obwa bulijjo? Na bukodyo ki bwe bakozesa okutusoomooza ffe ng'abaana abawala? Saako n'engeri gye tuyinza okubayambamu. Okay, alright, basajja bakulu, tusanyuse balaba ku show yaffe n'ey'abaana abawala. Naffe obasanga nnyo. Leero mmwe mulamwa gwaffe. Mutusoomooza mutya? Oba olaba nga naffe twazze wano. Naye nga nina akabuuzo kamu. Mukulu Ronnie Smith, Mathias, nina ekibuuzo kyange ekinsiiwa omumwa guneeno. Muli bw'ojja eri empale zo, kale bw'ojja eri, no guys, I'm serious, yeah? Bw'ojja eri empale zo, nojja n'ongamba, "Bridget," okay, "Ben Bridget," oba kale bye mutera okukozesa, "Beautiful Bridget, nkwagala," oba onjagaza ki? Kale oba onnoonyaamu ki? Anti era agenda okikugamba nga alina Aha, ekyo kyenjagala omanya today, oba onjagaza ki? Ebintu bingi abawala bye twagalako. Bingi nga ki? First of all, Saagala ongambe that my beautiful Nature. looking. Nature. Saagala ongambe my figure, wabula njagala ongambe kati nga ffe, like we girls, eh? Most times tubagamba nti we love you too nga tubagalako sente. Kati gwe oba onjagaza ki? Ebiseera ebisinga nga sikulisizaawo, abalenzi, 98% ey'abalenzi babagala sex. Baba baagala Togamba sex. 98%. 100%. 100%. 100%. Muzaamu. Mathias and Ronnie, mwa mukkiriziganya, do you agree with that habit of admiring or okwegomba sex ku bawala? Ekyamazima ekyo kiri mu nature. Kiri mu nature. Yeah. Okkiriza nawe nti kiri mu nature? Kiriwo ekiti. Kati ku myaka gyange nga gino, siyinza kuva eri ŋŋambe nti Bridget, Ben Bridget, nkwagala. Mbu ngenda kuwasa. Ngenda kuwasa. Lwaki? Ah, no, no, no. Asobola okyogera, wait. Lwaki? Gino emyaka gyange teginatuuka kuwasa. Eh, Lwaki tomanya nti tonnatuuka kuwasa, then noneesonyiwa nonninda wali nga tutuuse? Tugambe bonna bagenda okwana bamala, katugambe nti Eh. sometimes abamu bakwanira mu age ezo z'olimu. Sigenda kugamba nti ngenda mala kukula nkwana omuwala. Otegeera? Kati nange kyenkugamba Obudde buno. nti obudde buno bwe nkwana omuwala, just to pass time, okitegeera? Mbuuzaamu, mbuuzaamu, mbuuzaamu. Obudde obwo bw'omala, tosobola kukozesa obwo obudde kwezimba gwe nga gwe omulenzi, kuba kati emyaka gye mulimu, mulimu kwezimba. Temulina bizinesi, muli awo mulya nusu Tusobola, bibiri tusobola break. kiriwe kiti, eh? Sorry? Tusobola, tusobola, Eh. naye nakiri kibaawo. Ah, Mathias, I have a question. Weetegese okufacinga Any negative challenge? effects ezinava mu sex, like condom eyabikidde? Omanyi mugenda ne mwekwasa, "Don't care, don't mind, nina Ah. condom enjabikiddemu." Are you ready to pay the hospital bills? Alaba. Okay, are you ready to take care of me and my Ah, Omanyi child? biki ebinaakuviramu Nze ng'oyagadde omuwala oyo? Nze sizza kufuna bizibu. Lwaki? I come to you Nze si facing with the purpose of enjoying, okitegeera? Manjagala just Kunyumirwa, ye? kunyumirwa, okitegeera? Mufuze bateekawo okunyumirwa. Naye nze Baleeta kondomu za kiss condom. Eri kondomu ebeera n'obujulizi, tosobola kwanika. Omanyi ki? Nedda. Naye balenzi nga mutumanyi. Nedda, kiriwo ekibeni ne bw'oba toyabise, Eh. osobola okozesa omwana n'emuyingira, naye okugijjawo omanyi obugundi bw'oba omuleetedde obuzibu. Ne banaye, Ah, abalenzi. No, Eh. man, Mathias, Mathias, this issue tugitwale ng'eri serious. Tuli mu kwogera ku mwana omuwala, nakazadde w'eggwanga ow'enkya. Abaana bawala mu Mathias, mubonyabonya. mutulumirirwe. Nedda. Abaana, kankubuulire, Loni, sooka oleke. Abaana mwebonyabonya bwe muti. Togenda keera ku makya oyambale kagoye kasaaliza mulenzi osome tegenda. Lwaki wamba mwagala tuleme kwambala bugoye bugenda nze nzije nkukeme? Lwaki gye babutunda Nedda. tebalekerawo? Nedda, nedda, bakubuuze. Lwaki tugambe bakwana baana bokka bayambadde bumpi oba bakwana n'abambadde ebiwawa? Kizibu nnyo kati kakubulire. Kizibu nnyo sanga omuwala ayambadde gomesi obudde buno. Nga lwaki? Nedda, kamuwuleke, leka, pasi. Kafi, kafe, kambuuze. Omuwala omukwanako mpisa oba okwana feesi? Okwana mpisa! Okwana alina figa. Yajjanga mulwadde. Ayambala omanyi gye mbijja okuba nga nyambala bwe ntyo. Kyova olaba mutomera nnyo munsonyiwa obagamba bwe ntyo ntya. Ozoŋŋambye ate banaye n'abawala tubeereko beegendereza. Omulenzi akugambye like nakwagalako figa meaning bw'oneggwawo. Abawala be careful. Listen to him. Oba tokyakola ki? Mba sikyakukwagala. N'obuzibu n'abalenzi emwabo gye balina omulenzi bw'akwana omuwala ddala ng'alina figa olumufumisa olubuto amanyi abawala osobola ne figa naye kasita ofuna olubuto n'ozaala agenda kuleka bawala akulaba embala. Olaba omulenzi nga nze ndi wano nnyirira nnyambala oyinza okunsanga n'ogamba kalenzi ako naawe ne weegomba agamba kalenzi anti nsobola okkeegomba naye sisobola kagamba nti nkukwana Naawe bw'obanga otegeera nenzija nekugamba mulenzi gw'oyambala nkwegombye nzija nenkukwana oba nentandika okola Balenzi mwe munnumiza omutwe. Ensonga lwaki nzija nekukwana mba nkwagadde. Oba onjagadde naye sooka owulire kye ŋŋambye. Otegedde kye ŋŋambye. Singa obeeri nonneetega nga nze oba onyanguyizaamu oba oŋŋonerezaawo. Oluusi ndi mulwadde n'osindika ssente oba okakasa otya nti ndi mulwadde. Balenzi mmwe mbuuzaamu. Okuŋŋamba nti ndi mulwadde n'oŋŋamba njagalayo mitwalo ebiri nga omanyi abawala abalayisi osaba emitwalo ebiri. Anti kati jjukira ondaba nnyambala ninamu akasente nkuba ekikumba kyange noneegomba n'ogamba ha oyo akalenzi ako kambala notakiŋŋamba nti boyo oyambala kati notandika okuneetega noyambala buno obusikati bwange obugamba buki buki obwobumpi obwo. Nendaba nga ekyana kitukula Okumanya abalenzi basirwe abalenzi kye bava ku muwala bw'atambula abigula nakutunula kabina oba okwanye kabina oba okwanye mu. Ne wano amanyi okugamba nze oyo omwana buli wabigula ye ogenda mulaba ali ati antambulira amawulire ekirala nyinza okutambula nga nkutte essimu eno nga bw'ogiraba bw'oti essimu eno yokka yokka nsobola okukwatako omuwala. Owulire Mathias byakolebwanga luli. Kate n'abalenzi obusiru bwe balina Beni ngenda kuva eri nga nkwegomye siganya abaana abawala beegomba abalenzi naye ngenda kuva eri nkugambe nnyinza okuva eri nga ndi muwala ne nkugamba nti Ronnie nkwagala gwe munda teweekwana ogamba yigu omuwala yeekwanidde nze naye n'abalenzi obusiru ate era bakkiriza. Waliwo yaŋŋamba akawala kannemeddeko ne nkawa first chance. Balenzi mmwe muli basiru. Omuwala nkukwana ntya? Kunze naawe ani ayekwana? Yenna. Si ffenna. Oyinza okunsanga n'oŋŋamba noyogera ebigambo ebyo byokwana ng'abalenzi otukwana mwera we musobola okukwana. N'oŋŋamba kibi kinkwagala nze ekyamazima wotali sibeerawo naye nga sibeerawo. Omulenzi nga tannakwana asooka kusaba namba, tasooka kugamya nti nkwagala, akugamba nsaba namba. Ayinza n'okugamba buli kiro tuba tukulaba ne maama wali maama yaŋŋamba gwajja ewaffe gwajja nyiga etteekerero. Abawala balina enkwaniro gye mukwana kimanyi namwe musobola ogikwana. Omuwala bwakusanga okuta eno kati naye nkwata iPhone X yange. Airtel Pop 2. iPhone X. Nasanga akasimu kakalungi biki biki. Yamu ku password. Tomumanyi naye ng'anyirira bambi. Ye omulaba atukula ekisambi nga bwe wagambye. Ebintu okwegomba nature oyaganya omuwala enkulayo etumbwe ogenda kusanga nga naye nedda mulimba ogenda kusanga ye anyambadde osobola okwagala omusiwuufu bw'obanga kale weteka mukingi oli mulenzi osobola okwagala omusiwuufu kale eyo eyo nsonga naye wekugamira nti si nsonga waawaleero oyinza okuba nga onjagaddeko nsobola okuba wano enjagala omulenzi omusifu naye nga gwe ndabyemulakwagala olwokuba ssente zo omanyi mwe mulowooza abawala nnyo kyekyo omwana omuwala agenda kwagala omulenzi ng'ayagala ssente ku kikumi balyaga nekutiramu password yange omuwala era kyagenda okukola genda mu contacts kuteekamu namba kuteekamu namba ye agisevingako erinnya mukakasa ebintu bino wabanga kankuweyo ka trick kamu tebakolayo batyo bakola batya akwata esimu yo bulungi ng'ogyemu password nyambo genzigiremu iPhone X yange Itel Pop 2 agikwata bulungi nagenda mu kakoolo nateekamu enamba ye. So abalenzi bakinkolako by the way nalinga musiru naye namanya nti ke kakodyo ka bulijjo. Bamala oteekamu enamba ye ne yeekubira eri enamba yaba agifuna. Kati labayo bino eno bino ebyokuteekamu enamba yange simanya nengisavingako Ben Bridge onkoonako ebyamu gya kyenda ekisookera ddala oyinza osanga omulenzi emposi twabeeranga Muli mulembe gwadda oli awandiika akapapula ke n'agamba nja kateeka n'abaako akateeka waba ayagala okukubira ng'era akajjayo wabadde obamanyi wategedde otya nti bakateeka mu bbeere nabalabanga jjajjayo yakunyumiza jjajja yakunyumiza omuwa akasente tugeze omuwaddeyo ekyettaano kuyina alaba nga alaba nga yeewanise nnyo amaanyi otegeera azikuba ebbeere talina walawaseka era abaana abawala omwana omuwala agenda okwagalibwa omulenzi agenda okwana omuwala omuwala bingi bye tuba twetaaga buli ngenda bbeera ewaka nga ndabye pasa akubye akadress ngambe bannange nze akadress ako naye neŋŋamba Mathias neŋŋamba Mathias agenda kumpa sente ze neetaaga ngule kadress ki kayambadde nene nemba sikeebakidde bangi bangi abalina ebintu naye nga teebakiranga sente ze balya mulina zigula kyabugazi nga bamakanika owaye abawala lwaki tetwegendereza zagadde nnyo sente olaba abaana abalenzi ebiseera ebisinga akale tukkiriza agenda okukwana ng'ayagala mugate sexual intercourse naye ng'ate tekiba kituufu ngenda kusaba sente owagenda okunkwana abalenzi bagenda nze ngenda kusooka nkumalira ebizibu byo nga tokyajula oli luki naawe olemereddwa okwemalira ebibyo oluusi azala nusu 10,000 mama we yalumuwadde alina okuwa omuwala ate naye kwalina okukola ki okulya naye bawala ate balina kano mbuze nina sente zange naye nga talina sobola ogenda wali abalenzi tuba n'amaanyi gaffe Emaanyi? Kati nengera nensawo ekisiko kyange omusawo mugaga yangambye kisayira ekyo mitwalo ena gamba kisayira egi etaano nja nenkisaawo Beni omanyi ne olunaku olwo oba ennaku ssatu nenzija nja nekyetaano nekiteeka walala bega gwe ennaku zino netandika ambuwali oba okulya bungi obusikiriza neda kiriwo ekiti Beni ennaku zino ozimanyi nti kiriwo ekiti ennaku zino mumanyi abalenzi engombo gye bakozesa omulenzi osobola omusanga mu kkubo ng'ali smart omulaba n'omugamba ogenda olagyeyo etaano agikuwadde togimusabye omanyi abalenzi asooka nakwasa naye obuzibu okimanyi nti abalenzi banyira n'asanga ekizimbe weni n'asanga ekizimbe n'akugamba ekizimbe nekyo kyange oluusi n'apangisizaawo na bupangisa n'abawala obusiru bw'asanga omulenzi ng'anyirira olumutula nti asanange gundi ayina amaka nga naawe oyasamirira ngogera kyokola abawala abamu basiru ogende waffe waliwo amaka ganyiza nasanga omwana nga bali ku nyumba ye batudde bwe bekuba ebifaananyi bawanika akagulati bakola wati naweereza banne mbu amaka gaffe mugala weganyirira ngenda omutukako mubuuza ali kusimwegera mbu amaka gaffe ne mugamba Robert kuva ddi nga ga amaka gammwe Robert besomera ewatali waabwe. Mutindo TV, the best online TV.